Abasuubuzi abali ku nsalo ya Uganda Busia bategeezezza nti bafiiriddwa bya nsusso olw'obwegugungo obwabadde Kenya. Bafiiriddwa kinene nnyo. N'olwekyo tusaba bekikwatako nga gavumenti eyingire mu nsonga z'abannansi. Byo ebimotoka ebitambuza eby'amaguzi bikyali ku nsalo. Francis Magambo n'atunda ngoye agambye nti talina kyamaanyi kye yafunye okuva olunaku olw'eggulo. Okwekalakasa kwatukoseza ne sente z'okulya tetukyazirina tetuzifuna kubanga teri kasitoma n'omu ayingira wano mu Uganda tagulemu ekintu. Abantu maduuka batudde abalala tebaguddeewo kuba embeera eri Kenya bakimanyi nti bwebeera bwetyo tujja kutunda. Ronald Ichomo ng'ono mukungu wa URA ategeeza nti akeegugungo kano tekabakoseza nnyo ng'obuze bubeerawo. Naye kati ku side like transport tebalumiddwa mponyo kubanga tetunabakuwulirako kyonna kyonna bakubiddwa. Abavuzi ba loole okuli Mulinnya Zaakayo, Bernard Odong ne Salim Zaid bagamba nti bamaze essaawa eziwera mu nnyiriri ekibafiiriza. So especially mimi kama dereva mimi nawaunga mkono kwa sababu ebizibu bingi nnyo ate batule batubbako babatresi bataala tuna security ningi nnyo. By now this truck of ours it causes damages at night. Wano mu Kampala eby'entambula bikalubyemu nga bavuga bbaasi bagambye bakulindamu embeera ekkakkane mu paaki ya Namayiba awasinga okukuŋŋaanira bbaasi eziva e Kenya. Tusanze embeera ya kimpowooze ng'omuwendo gw'abasaabaze mutono ddala nga ne woofiisi nkalu. Okwewala okufiirizibwa abamu ku baddukanya woofiisi zino basazeewo ebyamaguzi okubibikkira mu matundubaali. Wano wajjula abantu bajja buli nnaku naye teri abagenda. Teri mutasobola genda wali kavuyo. Ssentebe wa paaki ya Namayiba Nelson Sekandi ategeezezza nga bwe bayimiriza entambula mu ggwanga lya Kenya n'asaba baddereeva n'abasaabaze okubeera abagumiikiriza. Ne wabaawo bbaasi endala ebadde ekomawo ng'eva e Kenya ejja Uganda, eyo yo bagyasiza endabirwamu. So ekintu ekyo era kiwaliriza kampuni ezisinga okulaba nti zisitopinga. Temugamba nti olubaasi eweziba olwaleero tezitambudde enkya tezijja kukola ki? Tezijja kutambula. Ebbaasi zigenda kutambula kusinziira embeera n'abeebaddewo. N'abasuubuzi mu kibuga Kampala bali mu kusatira olw'embeera y'obutabanguko eri e Kenya. Obusuubuzi bwaffe n'otandika olwaleero gye tugenza okusuubula ebintu bye tutunda byalinnye. So tugenda kukosebwa nnyo, tugenda kufuna ebbula ly'ebintu. Ssentebe wa Kasiita Thaddeus Musoke agamba nti obweraliikirivu mu basuubuzi bungi nga n'ebintu bingi byakwongera okukaluba n'asaba bekikwatako mu mukago gw'obuvanjuba bwa Afrika okuvaayo bunambiro. Tweraliikirira ku mafuta gasinga kuyita Kenya. Singa embeera eyo esajjuka oba ennaku ne zeeyongera mu maaso amafuta gandirinya. Netusaba ne government endala ezasalawo okwegattirwamu mu mukago gwa East African Community okuwabula. Gabriel Mukisa ne Edison Mutyaba be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.